Ensangi zino abazadde batono nnyo abatawulirako kigambo infection naddala nga batutte abaana baabwe okujjanjabibwa. Okusinziira ku kunoonyereza, infections z'endwadde zisinga okutawaanya abaana abali wansi w'emyaka etaano naddala mu mawanga agali wansi w'eddungu Sahara nga ne Uganda mwagitwalidde. Wano mu Uganda, ekika ky'endwadde zino eziyitibwa infections ezisinga okutawaanya zezo ezirumba amawuggwe olwo abaana ne batawaanyizibwa okussa. Muno mulimu ssennyiga, ebifuba, okukolola n'ebika ebirala. Ssennyiga naye nga tamuggwako oba ekifuba nga tekimuggwako. Okusinziira ku Dr. Joel Kimera, omukugu mu kujjanjaba abaana, infections zireetebwa obuuka obusirikittu obubeera mu bifo bye butalina kubeeramu nga buno tebusosola we bubeera. Obuwuka buno busaasaana mu ngeri nnyingi naye okusinga empewo ye butambuza era buva ku mwana omu omulwadde okudda ku mulala. Obulala butambula nga mu luzungu tuyita droplets, amatondo, ng'omuntu akolola bw'oba kumpi naye n'akuwaako dozi. Butambulira mu mazzi oba mu bintu bye tulya. Obuwuka bungi obutwetera ekiddukano okugeza okene endwadde z'omulubuto butambulira nnyo ne bimu ebyo naddala mu bitundu abantu bwe batafumba bulungi mazzi. Abakugu bagamba nti ensonga nnyingi eziviirako abaana okulwala obulwadde buno bwe baakazaako infection naye ng'ekisinga obukulu buva ku ndya mbi. Omuntu bw'aba alidde alya nakkuta bukusi, abaana tebalya nnyama emala, abaana ne babeera nga tebalina biriisa, ebiriisa eby'amaanyi ennyo ng'ekiriisa kya iron. Naye bw'osanga omuntu nga talina iron yamala mu mubiri gwe, kiba kitegeeza ebiriisa bingi nnyo nga vitamini B, vitamini A, folic acid nabyo bigoberedde. Endwadde zino zirina obubonero obw'enjawulo naye ng'okusesema, omusujja, embiro n'obubonero obulala bungi butera okweyoleka singa zibeera zikutte abato. Endwadde zino olumu ziddiringana mu baana nga ne bwe bazijjanjaba zikomawo oluusi ne zigaana n'okugenda. Wabula Dr. Kimera agamba nti enkozesa y'eddagala embi oluusi eviirako endwadde zino okulemerawo. Amalagala agamu tukizuula nti agaali gakola tukisanga tegakyakola bulungi nga kiva ku bintu bingi. Either dozi nga bakozesaako entono oba amalagala ago bagakozesa mu community ne bagoonoona nga tebagakozesa mu butuufu bwago ng'abasawo oba ku kawunta gye bagagula. Wano waagambidde nti abazadde balina okufaayo okugema abaana baabwe mu butuufu ng'ebipande we birambika wamu n'okubawa emmere erimu ebirungo byonna. Okuziyiza endwadde zino kisooka nga tuzigema nga bw'olabye twagema COVID, tugema mizoozi mulangira, tugema kafuba TB, tugema ebintu bingi nnyo, ssennyiga naye kati influenza kati waliwo vaccine. Naye n'ekirala okulaba nti abaana balya emmere ebazimba omubiri ate emmere ebagasa. Ate ng'abaana bano bafuna n'ebiriisa ebirala naddala nga bafutuse ku myezi mukaaga tuba vitamini A, ku myezi mwenda nga tubagema measles tuba vitamini A, ne tubawa oluvannyuma lwa myezi mukaaga paka nga bazze emyaka etaano. Ne tweshuwalinga nti emmere gye balya erimu ebiriisa. Infections zino bwe zitajjanjabwa zifuukira ddala endwadde enkambwe kubanga zisobola okuvaamu kookolo, okugongobola n'okutabuka obwongo n'okufa. N'olwekyo kya buvunaanyizibwa abazadde okuddukiranga mu ddwaliro awali abakugu okusobola okufuna obujjanjabi obw'ekikugu. Sharon Twebaze, CTV, Enjuba Egoloobye.